Anda bulunako ino gisabira mu wangali nga tunasabira gwe kugagga wala tunasabira baana bo tunasabira kubeera nga oli mu mbeera nnungi nnyo wo byennyini ebirungi byoyagala mu ggwanga mubeera onobeera safe n'ebirungi byo soko sabire eggwanga namwe abakulembeze nga tonnaba kusoosowaza bibyo soko savinga Uganda because it is the reason until no oli safe moyagalire ebyo ebirungi byoyagala. Welcome to the show. Tuli lunaku z'omwezi 14 ez'omwezi guno ogwa muzigo omwezi ogw'okutaano ogwa May ogwa mwaka 2024 lunaku lwa walumbe olwokubiri. You can call it a Tuesday. Tuba twakatandika week wasoote omulungi ali eyo bitambula bitya olina obukulumaalumamu olinga nze saa Mukama Katonda ojja kubanga obeera bulungi nnyo. Otherwise bw'obanga okyasobola osituka whether olina ewakuluma ojja kubanga osobola okukola tambula ogende okole mukwano tabula batunda ttaka bateekamu ssente tulina Buganda Kumucha awamu ne Victor School of Beauty bagenda tuvuga paka ssaawa 3. Join us. We start that day. Good morning. Kale tubabuuzaako mwasuze mutya akayimba kansabira Uganda okalabye. Kalimba Vixen. Badde nakalaba sekira bwe muzini ngamba sekira yo muzini musajja omukulu akyagenda mu video nenda bakko. Omumwogereza gereza. Wala imbere ngena kyogera. Kikusigadde ku mutima. Owonye. Yenzo la ne producer ne ngamba baba kungayo baba jangawa. Ne titiwe. Abasanga mu nkubo. Kali nature omanyi tujjo tujja mankumpewo. Tuli dakika 5. Sasa dakika 2 zitutana naye adai no linda wali. Yakikola nnyo ate era ne kutiti akikola nnyo kuliba tuti mulimu yenyenyeze nnyo omwo. Watajja ku mpewo. Luyimba terugu. Ne kati singa gwe. No bwana kimali babususse. Sabo omuntu bakuwa ku buyinza ate ebimu bireke. Tuli mu day 5 ey'okubala abantu mu ggwanga lyonna erya Uganda population census and housing. Ewange bababaze. Bababaze. Babagambye muno waliyo omwami. Era byange byatuuse dda. Kibata abagambe baana bennina. Abaana boyina n'ebyobugagga byo. Babimanyi. Kali muli bamuyombanga omulangira n'abaana bange tobawaayo. Oli wabamugamba. Ate abamanyi. Ati wewe obuzibu. Era namugambi kasayogedde byomanyi nti ebyabana banayogedde wange nti kimala. Bwo obuzibu anti abakulu batamanya. Bwo omusajja oba ogenda okola wa mukyala information gireke waka. Emukwatako. Kigeza tebagenda kufuna bibaagala. Abibe baba paze. Kati eri bagattire nange bana abako ebansa. Samo inayo butakataka patu bwatamanyi. Kubanga talina bomanya. Mtu abako nakaki mwana wangereka. Nenga bababaze. That's nice. Nange nadde empitaite eyo tebanatubala but nasanze close to my home. Ngambala baba enumerators batambula ngabala abantu. Naye bannaye kati waliwo site kubabadde actually je nadde ngendako nga kuliko abazimbi be balina obbala. Omukyala n'avaayo n'agamba I think about the supervisor. Waliwo aganye mubala. Agambye yetabyaga sibako na kye mubuuza. Kono otegedde like otegeddeko oba wa tribe ki. I think we are collecting a report here nti munyankole. Bano bebasinga okugaana. Kati bamanye bantu ki abasinga eggume. Lwaki? Tusaate mutwale eggume ly'abalala. So but anyway abantu bambi mubanguyizeeko ku mirimu gyabwe. I have a friend yanyumiza n'agamba abantu bagenda obbala abantu bagenda bonaabona nnyo nagafoola batwali tugaba babalonda nga bagaba butimba bwansiri naye nga kyebagala ku household muli bameka mu nnyumba so that buli muntu bamuwa akatimba nato tubuuza tuli bameka oba tuwatuwe oba munaatuwa mutuwe. Uganda nzimuli bakambwe ennyo bambi yiba ninadde ntunakawo report ya UBOS anga abantu aba enumerators babiri bakafa. Actually tuli mbasatu baweze ate owokusatu yabadde waaki owokusatu bagamba talina bakumanyikako nnyo manyage bimukwatako naye nga yafidde mu district y'Ekiruhura. Waliwo Andrew Sali ono mbu baamukuba esaidi ze ye Nigeria ate balina kye baamutwalako tabu tebagitwala. That's where these people come in ne bagamba mbu kyeka byali ye nga yo omuntu nga biri personal.
kwasinga batwala ebintu baligambye babbi oba alina gwe yabuuza ebintu ngayagala byeditinga bambi kibi nnyo. And then waliwo amanyiddwa nga Anet Tibewa naye yakola pusinga eyo mu Namayingo district obanjala nafa nabyo bambi bingi kibi nnyo bambi. So Yubos yatwadde Safa kubigenda maaso era nga yabituweredde mu police briefing ebeerawo buli week kakati egamba egenda taking responsibilities ku buli kimu ekigenda maaso. Sometimes muyingira mu mulimu naye nga waliwo byemuta expectinga so report z'abaana bazifuna byonna betwogera responsibilities zino kati kuzokufa bagenda weerera abaana babagenzi ngano ku telefine ani yali afudde telefine neweerera abaana eba naye oba ofudde oba ofudde telefine company etandika butandisi ate Yubos buli wabanakolanga census mu myaka 10 wabairawo afiride ku mulimu awumule mirembe bana abantu abaana baffe kufa abantu balina okufa mandatory omuntu alina okufa wakyafirya waabwe kakati bagamba okusinziira ko Albert Byamugisha ngo ne board chairman agamba waliwo gadgets ezitakola bakitegedde nti mweziri bagenda kuba bayambako oba bazikyuse then mulimu ba enumerators nga amanya gaabwe tegali mu system so they're updating it ate eno gundi ensonga eno yava ku abakulembeze b'ebitundu bagaweereza olumu late ajjukira Uganda nene sometimes if we twatogera about ebintu happening mu ggwanga tutunulira Kampala ebintu ebimu ddala people don't have even network people don't even have electricity Uganda nene wakati mu internet yembi exactly so when they're speaking about this kitegerekeka ne bagamba training zina allowances nabyo bali bikolako era sofa bakafaringako mu districts za Uganda 10 era bali batanafuna allowances nabamanya gabwe kasagabera ngali updated bagenda kwa baweereza akasente ka endo ozera bagano kuwa sente zo sigaza tab owambe obalagirire uwo yegenda kukola ki tesa kuzanya music I think zili locked kubera nga zikola mirimu gino joka unless nabo tebakirowoozaako kweso beeraawo koza okulumya obulumi ogiteekako kandi crash omaye omuntu asobola okubba ekintu yonatalina kyagenda kikosa naye naakulumya bulumi yeah so bagamba so far 30% of Ugandans have been covered. Mama 30% we are in day 5 by nakolo kusatu. Actually, I think it was by nakolo. Yeah, nakolwa. A reporter ajadde gulo that was by nakolo kusatu. Okay, see what I mean. Segeza buli nakuba covering like 10% of yeah. Ugandan population. It is expected okubanga buli enumerator abeera by day 10 abeera nga abazeeko households 8 ku 10. Ana uliddewo complaint nti oba otuukaawo obugenza okubuuza omuntu oba wakatuuka atanga kamalo gendo seesaamu bikoze bitali kati kamalo gendo nyiga emmere osanga omulwadde kati kamalo gendo okufuka bikoze biti kati nemubeera olunaku lulamba nga oli ku muntu omu. I know but those are the trainings they got so bakuba ebirayiro batukize omulimu gwabwe. Okusinziira ku mukulu agamba tebasuubira kwongerayo nnaku singa by day 10 ababeera tebakavarinze the whole of the Uganda naye bagamba Kampala Wakiso ne Mukono bo balina ebizibu byabwe mwe bayinza okwongezaayo. So abali other districts so abatabalwe official tunoonye gye tulaga munja kwate mkyaliba na Uganda bati batubaza na planningira bati president yaga tulina okutubalwa so planning yeah so ndowooza aba reporting ku bintu ebyakabula bonga bo police egamba gadgets 7 tablets so far they've been stolen na yenge ebisere bisinga ababbi they break into bamenya amayumba gaba enumerators waliwo omu mu Wakiso district side za Echengera then waliwo Busia then Kawande line Wakiso Luwero na Kaseke Lyantonde kati yo Lyantonde ada tutagikyajinga mu center baji mu bako ne bajibbira eyo ne bajina mu tracker kale naye nga banna bakati bintu ya government maraga bibi waliwo report etanyuma kola nti babye ekintu kya government tusuubira nti wabeerawo ko security but anyway naye bere we uchetegereza
kati abantu abamu ffe tubaliddwa mu butamanya have you somewhere in some of these records either ya maamawo pakati basobola omumaanyi tulina abaana bameka n'agamba Nabbanja kakati n'ovaayo osanga nga kati ate recounting taata abeera wa maama abe just bamachinga machinzi nti wabanga jjajja yagambye muwala wange ye Nabbanja baby daddy n'akubala kitegeeza you exist kale kakati nga tuvuddewo olunaku olw'ejjo ekyali ekitebe ekikulu ekya National Unity Platform NUP ekamwokya bannaffe ab'ebyokwerinda bakisazeeko ne bakyebungulula kakati mu kaseera k'okukyebungulula abakolera mu bitundu bya sayidi awo bagamba emirimu gyasanyalalidde ddala nga tolina woosobola kuyisa kigere kakati okusinziira ku gavudde sayidi ebamala okwetoloola ekitebe babuuse ne bagwa munda era bayingidde by force babuuse ne bagwa munda era okukkakkana nga balina ofiisi ezimu zibamenye era ne babaako n'ebintu bye baatutte kakati ababadde batugamba nti nno omukumi w'ekifo naye yatwaliddwa mu bukambwe abatuuze bagamba nti enkola eno ey'ebyokwerinda okujja nga tebalaze ne basalako ekifo kyonna kituuka ne kisanyalaza emirimu gyabwe okukkakkana nga bizinesi zeesibye ebitundu by'abantu bakolerawo buli mulimu bannaaye bikira walozi washing bay waliwo biki ne bifaanaganako bwe bityo ate bagamba nti n'enkola eno olumu ekanga abaana baabwe kaakati okusinziira ku pulezidenti w'ekibiina kino Robert Kyagulanyi Ssentamu yabadde mu bukuŋŋaano babaddemu e Makerere Kavule yategeezezza nti nno ekyali ekitebe ky'ekibiina kyabwe naye kati ligenda kuggulwawo ng'essomero ly'ebyobukulembeze kyalumbiddwa era ng'agamba tebannategeera nsonga ntuufu yalumbisizza ekyali ekitebe kyabwe wabula nga bwe twakoledde egguliro lino ng'agenda kwongera kubanga ate atuuka ku kitebe okusobola okuzuula biki ebitwaliddwa na biki ebikoleddwa ku kitebe kyabwe kakati munnange baavudde wano bagenze butereevu ew'omubaka w'Amakindye East Derrick Nyeko era nayo ekyabadde mu makaage ennyumba yalumbiddwa ne bayingira paka mu kisenge era ng'okusinziira ku mukyala byabadde anyumya agamba nti nno mu bigambo bagamba nti baadde banoonya mmundu ng'omwana Derrick alina emmundu etigomya abantu ekiro ife abantu beeyo gye tuwangaali atuza ku bunkenke oba weebase omubaka n'akuzingako gweseka sigwasula eyo era nsula eyo gwa ku mubbi ayambadde galubi luliba lumu nga yennyeko bw'ati mugambe nakuwa akalulu agambe nzisaagala kumanya kale kakati bafuukiza naye tebalina kyebasuuzi bakoze eki kyebasanzeewo ne beeyongere naye kakati okusinziira ku mwogezi wa poliisi Onyango agamba nti emabegako awujjukira poliisi yavaayo neerabula abantu bonna abalina ebyambalo byagalo ebyekuusa ku byamagye okubanga babihandinga over era grace period yaweebwa neggwayo kakati agamba nti nno oluvannyuma lw'akadde ako okuggwayo babadde balina okulumba abasooke babifuuze buli wamu webikola ki webiri na buli omu alowooza okubanga abirina era nga kyekyabadde mu operation eyo poliisi oba teyalaga byambalo byamagye webiina faanaga ebyamagye nebifaanagananga design okay the design the color bingi nyo biri considered ne police efuna olukuŋŋaana lwa NUP kati ng'olwo egende basaleko ebaleke nga bali bwere buli omu ne bannabako obwa green olwo nabako n'obwa yellow wapama n'obwa yellow totajjikamu kakoofiira ke kiri tino kyefaananyizamu ekyambalo ky'amagye nze ngenda nendabawo nkuŋŋaana za NUP ngamba laba abaana bambadde ebintu design ojja buzzi amagye gajje gabatwale nga okusinga okugenda mu maka g'abali anyway security yemanye bekola byebyo no tukyagenda masukira nga yatwongera okufuna briefing ku kiddala byajjiddwa mu ofiisi na kiki ekiddako abakwatibwa kati munnamagye Nyeko ewuwe bajjeeyo ki tebalina ibadde tebalina kye bajjeeyo n'omukyala we baamuleseewo omukyala bamulekedde okay nga tumaliriza kakati munnaye ekiri ekiwandiiko kye twazzeko ne twogerako ne tugamba tetumanyi naye tukiranga kisakulatinga omutokomuko gw'ebbaluwa guli guba kuntumi ekiro kitwala omunaku gwe twalaba ogulaga mbu president yaguwandiika era mmona akopingamu IGG n'akopingamu CID n'abebyokwerinda ab'enjawulo era nga guno gwali gwogera ku service award ez'akawumbi kamu
1.7 billion munange onako regular tabagambye by the end of the day tujja kuba tutegedde ddala leeta eno ntuufu oba si ntuufu bamala okutambula almost essaawa 24 exactly naye ate nabadde era awo nga sinaba nakulaba kino kibadde mu Daily Monitor era nandabayo akabaluwa era akatonotono munga kagamba leeta yadde forged anako ne bagamba kali forged nitugamba kakati bannange ekituufu who is forging who is forging who what is forged what is not forged naye munnange okusinziira ku Lupapula Daily Monitor lufulumiza nga lugamba okusinziira ku Deputy Presidential Press Secretary Mr. Frank Kirunda agamba ekipapula kino kye twalabye ate tekyalinga nti no leeta yino efulumye yali screenshot omuntu alina we yagikuba okusinziira bwe yali kiraga nti omuntu yakwata essimu ye nga bwona okuba ekifaananyi ekyo kiri ku screen ya BBS bwe kibadde kifaanana agamba mbu tebakimanyiiko naye bagenda ku involvinga security enoonyeze ani afoging ekintu president kyatamanyiiko takimanyiiko nti yakisindika otandika ddi obutamanya ku kintu that is the question era naye yakomyawo kwaye twadde twagala details bakati n'ebifaana bye neekubiza ne sibiweereza mba sibimanyiiko kwanze mba sibireetinze out nzisemu bokeera ku makya n'oŋŋamba hafi weeyagala nekwefu nze gwe sigambangako lwaki omunnumiriza linda lwe ndikugamba mbu nno ze nekwefu tukola ki tuweeyagala bayisiddwa batya bo baakirabye security egenda nnoonyereza ejja kuweetwa report katusaba president akyogereko kali kiveewo ate ogenda mukakabuka saimu olikaka president ayogere ku kipapula kuyona byalina okola eggwanga president ajja annyonnyola ekipapula president agamba naate ogenda mu ggulu kati mugenda mu manipulating yo wakiyayagala nayo tukaala